kale kaakati soka ompe emboozi abagesiga gye baatukoledde eyafudde omusite wali omuntu omulala neyafudde babatwala mu ddwaliro ano maka no ogutandika muganda wange nelikufuukira eryaka naye andi no life is fun nga bwe munoonya emboozi life is fun tosobola okubikola bino ne weegendereza nejoonoonyeza sente kyovula abantu musabe nnyo oba muloge nnyo bibirikolako kimu kubanga Abtex onzijukiza mukwano gwange yagamba omuntu obeera otyawo nga towunya bubi towunya bulungi olina okukyusinga sitago oba owunya bubi tukusalira amagezi kuba kati musajja wattu abamaze omugira wano afunye weyeewogoma agenzi kafudde omusita akakubye essayino ya promota yenna kati ate wafiridde waba weg omwaka ogutandika nogamba ni banna nasangaani kino ekyeru oba kino ekitugavu kyekyavaako nze nkubuuye okukiraba ngaakumaze okubba akantu ke so mpa emboozi zaali ennaku z'omwezi za ssatu mulumu mu kiro ekyakolekera omwaka 2022 n'okuyingira omwaka omujja 2023 akabiko ga mu kivuulo ekyali okufiidde omu siti abantu abaali basuba 200 bebeerinnyalinnya ekyaviirako basuba 10 okwalina abaana bato okufa n'abawala 18 ne bavaawo n'ebisago bwe baali bava okula ebiyoliro ebyali bibayingiza omwaka enkeera ng'ennaku z'omwezi lumu poliisi yakwata yategeka ekivuulo kino abe musinguzi eyakazibwako era Abtex agibuulire ekyavaako omutawaana guno era oluvannyuma n'atwalibwa mu kkooti eyamuggulako emisango 9 nga bwe twogerera aliko alimanda mu kkomera e Ruzira kino omusita kiri kimu wadde akisidenti yagudde n'olwokuba nti ate bakuttemu nze ng'ate emisango emituufu okulaba kwange mu mbeera y'emu poliisi yayisa ekibaluwa kibakuntumye eri nnyini freedom city adumira poliisi ekatwe n'abalala abayambako Abtex okuteeka ekivulu kino era nabo ne bakunyizibwa nga kino kyawaliriza namyo ku mukulembeze w'eggwanga meeja jessica alupo n'omumyuka wa ssaabaduumizi wa poliisi mu ggwanga meeja jenerali tumusiime kasigazi okugenda ku freedom city okwongera okuzuula embeerebezi kwe yava okulambula kuno kwakolebwa wakati nga poliisi ekola okunoonyereza ku nsonga eno era olwaleero efulumiza ebyazuuliddwawo okunoonyereza kweriko fred enanga omwogezi wa poliisi mu ggwanga ategeeza enkyalaleero nti bafunye amawulire nti omu ku bantu 18 abaddusibwa mu ddwaliro okufuna obujjanjabi nga mwana eyali nennyina afudde n'aweza omuwendo gw'abantu 11 abafiiridde mu kanyolagano kano ow'ekkumi gwe twali tetunnaba kufuna linnya ye muvubuka musenero brian myaka 16 ow'endejje wakiso ate waliwo n'akawala ak'emyaka 3 kawala kannakanja koimaculate omu ku kubadigize abaali bagenze okwesanyusa ku lunaku olwo omukyalo ono yafiiriddwa muwala we ow'emyaka 3 amanya tujjaga bategeeza okuva emulago mu ddwaliro kizuuliddwa nti omuwendo gw'abantu poliisi bwe yakkiriza ogw'aba nti omutwalo gumu n'ekitundu Abtex ne bane baguziimuula era bye bimu ku byaviirako abantu okufa waaliwo omujjuzo okusukka ennamba eyali ekkomekerezebwako ey'omutwalo gumu n'ekitundu tewaaliwo basawo abaali ku bwerinde bano babawunsa abamu tebaalina bukugu ate basobola n'okukkiriza abaana abatawerekeddwako bazadde baabwe Abtex ng'ayambibwako bakanyama ba uba baggala emiryango egimu ku kizimbe kino ne balekawo omulyango gumu gwokka nga baluubirira okufuna ensimbi okusinga obulamu bw'abantu nga mu kiseera kino bakanyama ba uba poliisi ebawenja babitebye abajulizi bonna balaga nti Abtex kennyini abe musinguzi ye yawa ekiragiro ba bawunsa baggalewo enzigi zino endala ennya ne balekawo oluggi lumu olwaviiriddeko abantu 11 okufa n'abalala 8 okufuna ebisago okusinziira ku byakazuulwa poliisi ekirambise lwatu nti Abtex alina ebyokunyonyola bingi era emisango gigenda gyeyongera okumuggulwako agenda kuvunaanwa n'emisango 11 egy'obulagajjavu ebyokwaviirako abantu bano okufa n'emisango emirala 8 egy'obulagajjavu okwaviirako abantu bano 8 okufuna ebisago oluvannyuma lw'okuzuula bino waggulu poliisi ekakasizza nga bwegenda okusaba obukwakulizo obw'amaanyi era bategesebwa ebivvulu n'abalowooza okuteeka enteekateeka zirimu abantu abangi era twagala n'okuwabula
ba promoter ne ba organizer abamu abajemu abatayagala abatera oku abatera okunyoma okunyomola ebiragiro obya security nti ku mulundi guno tetugenda kunyigira muntu liiso ekyokutwala abe msinguzi kibeere kya kulabirako eri ba promoter ne ba organizers abamu ohusiano mukibi bibi ekibuzo nambola tuza abantu emitwalo ena nambola kula musawa wawe era abantu emitwalo ebiri kofi yanga mebategekera yo kali akana ka Nigeria bali owa mutwalo gumume mwe abantu atenga kali kakubi abantu emitwalo ebiri mubamanyi to the capacity omanya isoka ebintu bino sigena kusala wakanya report za poliisi na ye takati bino aina ba promoter mtu aveyo kubyogerako indirect bigenda kubalia kubodi wavayo na akola statement nti muntu munda mwali mu abantu emitwale ebidi omuntu agenda kukola akavula ku freedom staff na abantu be 15 bambalira ogumwe ekitundu bakuyuwala ekusasuzo musoro gota ina zijukira ngera ko statement ya soka nga abantu bali bagamba babadde abantu mu bina ku bitano ate kati batu se dimi mitwale ebidi of course ne yakola ebina na yate na yali yakoba yakola of course yabazisanyira yabazisamaso na ye tebawe ya mitwale ebidi ngomuntu atayese kubivu awantu awe kinyo walwa abantu nga kanana ukasamba kwani freedom sita abantu emitwale ebidi tesola ba accommodating wagulweri kakati nze bangamba freedom district eno kutya bundi beba kasoko kuba freedom city ne jule nyo the B2C abantu bali kinene nyo ba kubata freedom city ola bi soko nzize chwana chap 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 chagun chap chap freedom city echo B2C bakuba freedom city na yakabadika akano I'm not trying to put down success ya Baganda ba IBC sobola katulaba Eddie Kenzo waimiriddawo kali akabanyika side yeri n'abantu abatudde wansi wakabanyako tewali bantu kubanga bateeka stage estage ya lingazi bako za stage ya freedom city bako za side yeri watudde abantu kuba freedom city ino obumanyi busatu obyo biwandiise bidasha bisatu kati ekirashe ekimu ekya side yeri kyasalibwako obo ntegera temwali bantu kakati stage nebi kau then name abega ba freedom stay kuba okuyingira bweti kati nebakoze society zeri na ye ekyewunyisa eri waguru jimuita VIP ekuba abantu 15 kati nebo banyigotya tosoya kuchuza abantu basuka mu 12 oba 25 kati wali waguru wona ati wali bantu kati bubale bala 25 eno wanukana akasawe kana manange sagala mwana estimate inge namba za utoswa kutula abantu mitwale ebiri however tubaza police for the very first time tuli pulled the report ate mu bwangu tweyanza because era waliyo police za good report is feela mu abantu ne kakati eki ebijambya bya masakate tumanya tetuna manya kitufu myaka je yili mwe balenga mafulumiza report ne kyensaba abantu abatufu bakwatibweko kubanga wadenga kali tugambe mitwale ebiri balimu na abantu abe mitwale ebiri bafaddi walwe yali nyamunenga batudde obanga walwe yali nyamunenga kenza ze ku stage walugo bajja mu ngaziira oba bazili kawalinga bagenda mu fireworks ekibuzo ani yali in charge of fireworks kati awo twagala tulete connection ya Abtex fireworks n'okufuluma nti Abtex yagenda nasaba polisi nja kuba fireworks ku freedom city nga tadde wechi obati yasaba fireworks management yasaba fireworks na Abtex nakole ensobi mu process ya abantu okufuluma awe wali omusango gwa Abtex Abtex nga yenna nyi freedom city yagamba temugala emirango mujigule mukuyingira I am very sure omutegesa ga mugalewe emirango mulyango gumuguyingiza abantu oba guno neguli neguli naye mu process yokufuluma basawa vulu mubera nnyo ku miryango ku saawa eyo so anyway katwe Abtex ekitire wachi ba baba musababa wenja abazadde baabaana baba wenja ebyo nayenga
Abantu banjiko. Kandi ndaba nuno obudde ndaba ng'obudde obugenda.